social media twabimanyira bwe bityo tebalina byakukola. Okay. Sebo kansembyeyo mwanyiraze Honorable Goleti Namuga small size full package Kamangada Cafe Kamangada ka Uganda abekalangala balajjana Namuga fukalangala oyo ye golodi gwe tulina mu gwanga Uganda nkwagaliza byonjagaliza. Kale Namuga tabonerera Mangada tabonerera kale addeyo ate tufaayo tetuyina buzibu. Nze nkoze nti You're in the mix. Mawulire ku mawulire ebyafaayo All day long. okunoonyereza ebyaliwo oba ebiribaawo Yo. bwino Munamasaka Yusufu Muhammad Kinobe This your boy, right? omuzirandiga yeewuunyisa. Okay. Sorry, ali ku Pale FM, ali kukola eri omuntu wa bulijjo. Bali kulaba nti ate muganda wange koli, bali kulaba nti ate munnange okikwasaganya mpola mu ngeri emu oba endala mu mbeera yonna. Bali kulaba nti ate munnange mubikola byonna. Mukirize baganda bange bampuliriza nammwe abandaba ku mikutu egyenjawulo gwa TikTok twatumbudde dda ne mukutu ogwa YouTube twalumbye dda muganda wange ampuliriza online radio yonna kwetuli nammwe abali live abatuuliriza mpola mu mbeera yonna tutandikira awo tugende wabula tuli mukulaba nti tusonda masjidi jamba tuzimbe omuzikiti gw'ejjamba ng'okwata essimu oteekako kyonna kyolina munnange kyolina tukwaze wamu ne Pale FM nga tuzimba masjidi jamba eri wano ekyanja tuwawe kasente mukwano kyonna 2,000 mutwalo 2 10 15 kyonna munnange kyolina kyobera ate mukwano osobola okulaba nti ate munnange obawa ku 0777 talisene mutyeni 0777 11 7 23 0777 11 79 23 eri mu mannya Gasozi Mohamed Haruna kyonna kyolina kukikola ku lwa Allah obalyawo Allah munange asobola okukyusa obulamu bwo ku kino kyolaba ekitono kyolaba nti otaddeyo 2,000 15 mutwalo naye munange Allah obulamu n'abukyusirizaawo bwe mugambye Allah wange nkuwadde ntaddeyo sente nsaba onzirizeemu sente eyo nebadde MTL erimanya Gasozi Mohamed Haruna ate Airtel eri 0706 7 0706 74 60 70 0706 eri mu mannya ga Pearl of Africa Radio tugende maaso. Julius oliwa kati no muganda wange ampuliriza ali ku Pearl of Africa Radio munange mukwano gwange yonna gyoli kiriza nkutegeeze kiriza muganda wange ampuliriza nkutegeeze abasajja wakati nga Trump ebigambo byobimanyi ebigambo bya Trump Donald obimanyi leero ayogera kino enkya n'ayogera kirala leero akugamba kino enkya Trump mukwano gwange n'akutegeeza kirala oyo ye Trump ye wakati nga yamaze okulaba nti ate abagamba nti operation freedom yagigadde yagivuddeko oyamaze okugivaako ampuliriza oyamaze okulaba nti ate muganda wange agivaako kyeyakozeho kimanyi kyeyakoze ampuliza okimanyi n'amala n'atwitinga n'abagamba abayirani abawadde ebbanga ttono ng'ategeeza abayirani nti wakati nti nga Irani bagenda kutuula n'eggwanga neera n'eggwanga erya Amerika abagamba ku luno ku mulundi guno we mugaana bigambo bye twabimanyiira ensi yabimanyiira era abategeeza bagamba nti we mugaana ku mulundi guno mwenna
mwenna abayiraani we mugaana kye mutalabangako okusinga ne ku bulijjo kyabagamba agenda kukikola agenda kulaba nti ate muganda wange akikola musajja Trump Donald wabula Galibaf ayitidde ku mukutu gwe omutuufu ogwa MB Galibaf Muhammad Bakr Galibaf akiwandise omukutu gwe guli mu Luwalabu ne mu Luzungu Galibaf ategeza gamba nti operation y'abano yagudde era mutegeza mugamba kati ddayo ku nnono ddayo gye watandikira wansi ojje ng'otwegayirira ojje mu buufu bwennyini obwo bwe watandikira okulaba nti ate ogiramu obw'okuteesa tuteese mu mirembe otherwise tujja kukukubirayo ejjo nakugambye nti amagye ag'eggwanga erya Iran gali nnyo mu kino ekintu era ne bageza balumba eggwanga erya Iran neera ogeralengera amagye ga IRGC nga gali mu kino ekintu wakati nga tolengeddeko ne Iran naye nga akola ataddemu ku ngeri ya propaganda omutono kati olutalo munnange we lutuuse twamulengedde omuyirani olunaku lwajjo ng'akutegeeza agamba nti nze mu balumbye eggwanga erya UAE siriimu mu nzijeemu si yenze eyalumbye eggwanga erya UAE mundeke kyeyabadde alina okukola kyeyabadde ateekeddwa okulaba nti ate muganda wange ampuliriza ayogera ku lw'ensonga nti Amerika yabadde eri mu kulaba nti ate enoonya kiki kyesize okulaba nti ate ekubira eggwanga erya Iran kati Amerika kwe kuddukayo neva Iran kwe kuvaayo n'egamba nze si yenze ebyo bikolebwa mu lutalo ote ogenda kumukola ki tolina kyojja kumukola tolina kyogenda kulaba nti ate muganda wange ampuliriza omukola na Amerika wakati ng'egamba nange amaato ge mwakubye mu abayiraani tegaabadde gange era obunkenke obw'amaanyi twazzeemu okubulengera yadde nga bukyaliyo yadde nga omukulu agamba nti operation yagiyimirizza freedom yagiyimirizza abayiraani bagamba tukumanyi eno UAE nakuwadde ensonga lwaki bano abakulu bagirumbye babadde bateekateeka olulumba olw'amaanyi nga bagamba nti Iran basembere kuba Iran yali wala ne Israel basembere basobole okugikuba nga bagisinziira kumpi agamu ku mawanga agabadde gakanyiziddwako lyabadde eggwanga erya UAE era nga bagamba UAE neetawulira eno UAE bagikosa nnyo omulundi ogwaggwa kati ebadde ekomyewo n'obusungu in fact tebadde wabula baagala kudda n'obusungu Iran yemulabudde Iran yemugamba oli neyiba wange oli muganda wange oli kyali wange naye kuno kwetaasa kuno kufana kuwona bino birimu n'obulamu UAE tujja kukukuba tujja kukulumba tukukube nakugambye akabinja akalumbye mu UAE gavumenti yo era yanenyezza nnyo kana akabinja abasirikale ba IRGC bano be bamanyi ebyentalo bafunya intelligence bakitegedde nti bano bakulu babadde bagala kusinzira erimu ku ggwanga mulino gabadde amawanga mangi badde bagala kulaba nti munange basinzira mu ggwanga erya UAE bagende balumbe eggwanga erya Iran babakube bano abayogera ekigambo kimwe nyine kitaddibwamu wakati nga bategedde nti abakulu bano bagala kulaba nti bakola ekitakoleka bajje ebyokulwanyisa mu UAE biyingire mu Iran bakube bakole operations ez'amaanyi ne ku mazzi Israeli nayo nga munnange weerumba weekuba kakati ampuliriza tutegeddeko munda mu ggwanga eri Amerika nti abakulu abanene ababede siteeti abakulembeza ab'amaanyi munda mu ggwanga erya Amerika naddala ne kubano ba president abali bakulembeddeko eggwanga erya Amerika ne bajenerali waliwo amawulire nga gali mabega wa makateni kati nga amasimu agayitaayita wakati w'eggwanga erya Iran n'eggwanga erya Amerika bano beekubira amasimu ng'amasimu agayitaayita wakitegeddeko nti Hegeth yakutte essimu n'akubira ku Benjamin Netanyahu tegafulumye mawulire wakitegeddeko babiyisa ku mikutu gyabwe egy'enjawulo kati muganda wange ampuliriza ali ku PAL twategeddeko nti kye bayita siteeti
balabidde ddala ng'eggwanga lya America ligenda kwongera maaso okulaba nti ate mukwano liswalira ddala. Bano bagamba nti bateeseteese olukomo lwa conference ne babaako ensonga ze boogerako. Kyova olaba nga Trump avaayo ayogera statement n'ensonga zino yazikansolinze. Siteeti nga mulimu abakulembeze abaakulemberako nga si kwa pulezidenti bokka ne mu bitongole ebyenjalo naye nga banene ne bageneraali abaawummula ne siteeti eri emabega wa kateni ekulembera gavumenti emabega w'ebisenge. Bano baatudde ku mukutu nga bayita ku mukutu mu conference nga boogera bagamba bakikoledde ki, bagamba entalo basooke baziyimirize kubanga America buli olukya Trump ayongera kubaswaza nga bagamba musooke mulindeko okulumba eggwanga erya Irani, tusooke twekenneenye tulabe ensonga. Bano abakulu bategeeza bagamba nti ono Irani si ggwanga ttono. Solution yakukanya na Irani mpola mpola mu mutima mulungi. Era ezimu ku nsonga ze baavuddeyo nazo era Trump n'ayongerako ezize. Ezimu ku proposal era ni Trump ze yayongeddeko n'okulaba nti ate mukwana aleeta yagambye eggwanga erya Iran entalo zino okuggwa era nga bawadde ebbanga tono nnyo bagende mu nteeseganya bakkirize. Babagamba nti akawairo ke yayongeddemu Trump nti okumala emyaka 12 nga ensonga z'okuprocessinga nuclear bazitadde wabbali okumala emyaka 12. Irani yamugambye ebyo bandi bigambye bajjajjaabo genda omanyire bajjajjaabo tetujja kukkiriziganya nakyo. Era America emugambye wootakikola ojja kutulaba akanaatuvaamu. Ggwanga lya America ligamba eggwanga erya Irani. Irani emugamba totumanyiira, tewali kye tugenda kukola, wabula America emusuubizza ekyamaanyi kyejja okumukola waatakkiriziganya na kino nti ajja kubombinga, ajja kutandika okulaba nti munnange akubira ddala eggwanga erya Irani obuteddiza obutaweera. Wakati nga tulengera ne Benjamin Netanyahu yakutte essimu, ampuliriza, yakutte essimu n'akubira ku kyaliwe, n'akubira muganda wange ampuliriza ku munne, n'akubira ku munne ow'eggwanga erya UAE nga balina ensonga ze balina okulaba nti ate munnange boogerezeganyako ensonga z'eggwanga erya Irani. Gano ge mawanga abiri agaagala ennyo America eddemu erumbe eggwanga erya Irani. Ge mawanga agaagala bano abakulu baddemu ampuliza balumbe eggwanga erya Irani. Wabula Irani ebagamba nti byonna bikolebwe, byonna mubikole, naye nange mbalindiridde, nange nja kubakuba. N'obuwayiro bwe mwayongedde mu ceasefire nti wetutula tubikanyeeko tubikole, nange ebyange mwabikoze. Era America eragira bulagizi yamugambye nti emyaka 12 ng'ebyo temuddamu kusiinya ku kya nuclear. Era America neemusuubiza neemugamba wokkiriza ekyo ngenda kusitula sanctions, ebyobugagga byonna bye nakwata gwe mu Irani ngenda kubikwata mbite. Wabula zino side zizombi zonna, buli omu agyewulira. Era bagambye ne Irani nti okukakasa ky'okoze ng'omaze okukkiriza ojja kukkiriza UN ejjeerambule ensonga eno. Era ejja kutuuka ne mu underground
ojja kugikkiriza ejje paka ne mu underground etuukeyo ebeeko ampuliza ensonga zeekola ejje erawune ekakase nti tewali kiriyo ani agenda obikola Irani babigamba omusajja Omuyiraani bamugambye ebyo genda obigambe beewammwe tetujja kusobola akati kiki ekigenda okuddako kati wuliriza bino ebigambo bya Trump si bye ebyenkomeredde ebigambo bya Trump bisobokera ddala okukyukira ddala mu mbeera yonna nakugamba olutalo abasajja balujja ku Trump nabo kati balagira kati zino statement za Trump tezikweyibaaza nti ebyentalo binaaba biwedde nedda bakyasobola okulumba kubanga n'ebyokulwanyisa bikyalimu munda mu Middle East n'amaato mwegali tulengedde n'omusajja nga agenda masobola okulaba nti ate ayongera okweteekateeka musajja omutake awo waliwo olutalo baagala kucekingamukko mu ttake ono ttake yali kyali waabwe ate abamanyi Tayyip Erdogan abamanyi naye yeefudde ow'amaanyi era yeefudde atayagala kuyingira mu byantalo Tayyip Erdogan omu ku basajja abalina amaanyi mu Middle East omwo Turkey tomuleke emabega eggwanga ampuliza eya Turkey lirina amaanyi era tebalima kambugu n'abasajja ab'Amerika tebalima kambugu era Trump yamugamba ojja kutulaba ojja kulaba akanaatuvaamu tolekereko eggwanga erya China aragakye yakyadde munda mu ggwanga erya China bakkaanyiza biki olengera ekibalo gye kiraga olengera ekibalo gye kinaakomekereze olengera ekibalo gye kigenda bannaffe aba Royal Healers bakugamba mu mbeera yonna nti olina obulwadde bwa alusa zikumazeeko ebbanga amajani ga asima wali gakozesezzaako gwe muganda wange ampuliza ng'emyaka gigenderedde emyaka 35 40 50 paka waggulu amajani ga asima nga tegali mu nnyumba yo endwadde okyakaabira ddala nnyingi nnyo ayina prostate ofuyisafuisa buli kaseera gatonera ku majani ga asima ayina infection omukyalo oba omwami nga tulina amajani ga asima zikyakulumira ddala takula amajani ga asima munnange nga togalina okitakulira ddala gano nno gaalaali magulu gakuluma magulu gazimbye olina ekifu ku maaso ate kaakati nze byenda sibitegeera banga n'okulya ebintu ebimu ate siina alusaazi genda bakuwa amajani ga asima gagogola omubiri gwonna azima abatabanyizibwa sukaali bagamba nti sukaali ddagala lya sukaali n'erya puresha eryo balitabula olaba batabula tabule bali doozi bagikola olaba abalina aniya mugende babajjanjabe ate tukangako ku ddwaliro lino munnange endwadde z'olina zonna zikyakulumira ddala mu abaami ab'ennyuma mu nsonga z'ekisenge balina kye bayita Royal Honey guno mubisi nga mukwano onuuna munuune teeka ku ngalo onuune teeka ku jjiiko onuune omubisi ebisigadde onankubira kasimu n'oŋŋamba mubisi gwa Royal Honey gwa ddala abawala bagamba nti gwe basajja bokka onuuna bunuuni balina kye bayita Royal Extra kano nno mukwano gwange ampuliriza ka Royal Extra kano koonywa kanywe genda onnyonnyola omusawo weezanyiikirizaako olinamu ka prostate mwekali genda omugambe kalinamu naye package kijompa ate ku bbeeyi eya layisi ekisenge nga kikutawaanya nga tonagendako mu Royal Healers toddamu kukaaba kisenge abakyala abo alina ensonga ezamujje waka nnyingi naye emu ku zo onambuulira kakati bali ku Namirembe Road ku mafuta ga Lubis kazimbe ka Volcano Bus Park edduuka namba 314 kwata ennamba y'essimu
bagamba nti otuukawo kazimbe ova ku mafuta ga rubies kazimbe akaddako kuliko ekigambo waggulu kiriko volcano bus park waggulu wenyini era we bali kazimbe kali waggulu ojja laba ekizimbe kipande kiriko ennamba y'essimu eno ze ŋŋenda okuwa era kweri bw'otuuka ku mandala waliwo obugere buliko ekigambo Royal Healers genda ng'obugwira paka ku dduuka lyabwe weriri dduuka namba 314 ku ssimu 0749 96 14 09 0749 96 1409 oba MTN 0779 0779 95 9245 bebannaffe aba Royal Healers. Kakati nno mu mbeera yonna tuddeyo alagakye yagenze munda mu ggwanga erya China. Sabbiiti eri yali munda mu ggwanga lya Russia. Bano abasajja bategedde ekibalo kyabwe. Bano abakulu bafunye ekibalo ky'abana abayaayi. Balina nabo kye babala ekinene. Balina kye babala ekinene nnyo. Amerika kwe kugamba kakati musooke muddeko emabega. Amerika teyazze mabega nti yatidde. Ekyo saagala kukyogera. Ono alaga kyogenda mu Pakistan. N'ava mu Pakistan n'agenda mu Russia mu Moscow. Yabadde akyali mu Russia yakavaayo bw'ati. China n'egamba nti erina ennyonyi gy'ekoze egiwaddeko mbu Pakistan. Mu Pakistan agenda kulaba nti agigula. Yasoose okugigula mwebale. Teyakomye ku ekyo. Ono n'akwata engatto n'azambala n'agenda mu China. Wakati nga Trump nga 14 bwe bitakyuka agenda munda mu ggwanga lya China. Alaga ki ye yasooseeyo. Era balina n'ensonga ze bateekeddye Trump z'entalo ziggwe waba ayagala waagaana luddamu kukwajja. Abasajja bagamba musooke mwesikemu mulindeko okukola operation ku mazzi ga Iran. Bano abasajja basanze tulaba bali mu kubala kaki. Baatuse ne fulime okugamba nti bakole kye bayita defense agreement. Etegeeza ki? Bateekamu biki? Erimu biki? Nedda bassebo ne bannyabo tetugenda kulumba tulindeko. China, Russia, Iran mubala kaki? Nga mwekyalira mwagala kuguza Pakistan nnyonyi mwebale nnyo. Eri abasajja abayiraaka nabo bawera. Abakurudi bagamba Amerika geza olumbe. Abahamasi bamugamba bakuwaanageza. Abahuthi bamugamba we are recording gezaako bugeza. Abayizibullah bali bize eri bali mukulwana n'omusajja omuyisirayiri bamufudde bize beekuba. Bano bagamba nedda wano waliwo ekitali kituufu. Yadde tuli ba super power tuddeko emabega tulabe. Wabula ensonga tugenda kulengera Iran mu butongole bino nga biwedde nga ku nsonga ya nuclear obutamala bbanga ddene tujja kulaba Iran nga bakola nuclear mu butongole. Ono Benjamin njagala okimanye kiteeke mu bwongo tajja kuzikiza. Kye twategedde kye baamukoledde. Waliwo abasirikale Abahuthi era mu mukono gwe bali mu kulwanira mu Isirayiri. Abayizibullah be bokka si be balwana. Waliwo omukono omulala ogw'amaanyi oguli mu kulwana. Era abasajja Abamerika ensonga ezimu ezabakozesezza kino basooke baddeyo mu meeting ku table bategedde nti olutalo olugenda okuddamu okujja okukwajja. Bano ba Aragache bagalibafu ba sipiika ba president si be balulimu ennyo mu maaso. Magye IRGC ge badiiringa nago amagye gaakitegera nti n'Amerika erujje mu mikono gya Trump ne baluzza mu bannamagye nabo ne mu Pentagon ababazi b'entalo
abazisookamu ko IRGC nti wategedde mutuwa olutalo lwaffe. Kitegeeza nti bino kati bagenda kwekuba bya ddala. Mugitaba naye mumumanyi. We bakwatagana n'amanje ga IRGC biba birala. Bano bagamba tuddeko emabega. Tuyinza okuzzaayo ekifuba ne tuswala. Tusooke tuddemu tubale abantu bano. Ye Trump okubagamba nti katusooke tukube abanene bajjeno bano tubatagetinge movement si zaabwe. Bano balaga kye bonna tubajjewo lwe tujja okulumba munda mu ggwanga erya Iran ebyaddala. Kwe kulengera abakurudi nga bavayo bagamba mugeze musale. Wali ku mazzi Iran bagamba ffe tulinawo keetonye kagwake ye ffe tulinawo. Newe tuggalawo ebbanga ddene tosobola kuggulawo kaba kuyitaani. Ekyo kiruma Amerika. Jirani byeyogera ebyo esinziira ku ki? Bano abasajja beesiseemu olwa meeting eziyitaayita n'olw'amanje ga IRGC okuvaayo ne gagamba olutalo kati lwaffe era ojja kubalaba nnyo kasita baddamu eby'entalo. Obalengedde dda ate n'abalaba ddi? Obalengedde mu UAE IRGC be babadde mabega wa kino era nakugambye nti baraga kye baminisita b'ensonga z'ebweru banenyaamu lwaki olumba? Kiyabadde ino kolanga gavumenti kugamba ffe tetubimanyi si ffe twalumbye. Eyo statement yabadde ntuufu ku Iran. Si yefe abalumbye. Baani abalumbye? IRGC maje ate go getongodde si nti gali ku side ya government oba y'abantu. Gali awo gayimiridde galwanirira ggwanga. Mukole kye mwagala yefe abalumbye. So what? IRGC obadde tomumanyi nnyo ng'Omumerika. Obadde omanyi byakulwanyisa zimizairo zaani strategy z'abano n'azisobola. Kyekyazizza omubazi Omumerika emabega ku tebo baddeyo babale. Era beekengere Trump pulezidenti waabwe gyagenda munda mu ggwanga erya China gyagenda okukyala lwaki alaga kye yasooseeyo kye twategeddeko ezimu ku nsonga ezamututteyo kwogera ku nuclear ekyokubiri ku lutalo ekyokusatu balina package gye baagala okuwa Trump bagidiscussing nga China yakiri wakati ensonga ez'essimba wakati ye nga Iran tejja kubeerayo mu China nga Trump agenzeeyo ate baba China bajja kubeerayo bagamba China zimuwe ez'essimba ezo otherwise nakugamba emabega mwaka guwedde nenkugamba Iran eno we mugireka n'ekinagguka egenda kinagguka n'ebweru wa Middle East teeka waaga yatandise okukinagguka mu Middle East kati ne GCC yeebuuza tukoze tutya akasajja kakyatulemye okujjawo akasajja kalimu omuzimu akasajja kalina ze malayika ezikalwanirako akasajja nga katufuukidde ekizibu katusuubiza otukuba kyetwategedde nti UAE babadde maze okulaba nti basiiringa ekyabashookinze ennyo basiiringa obwengula bwabwe bagamba wano Iran ne waaba akola atya kati tuli gumite tasobola kuyitawo IRGC n'ekimanya nti bwotyo bw'ogambye kale katukuwe ku sampo tusobola okuyitawo kwata paka mu Fujairah. Era abasajja beebuuza bagamba bano abayaayi ebyokulwanyisa babijjawa ebyokulwanyisa babijjawa n'ebyomu bbanga. Amerika yeyina okumala kino. Amerika yeyina okumala bino wakati nga bakutte ebyokulwanyisa bingi ba super power babitwala mu Middle East n'amawanga amalala. Gwe okulengera ttake ng'agezesezza mu kaseera kano nagamba ngezesezza mizaire ey'omutawaana. Olowooza ye tategeera nti UAE distance si amannyo paka ne mu ttake. Ono Amerika takimanyi twakimanyi nti gwe Amerika nti oli mulungi mu kuba sumagiza. Ayinza okuteeka obwongo mu Iran kumba ate obalaye. That is America. Ezikiza luno ekwata luno. Kati ene entalo nnyingi nnyo nga bw'okiwulira. That is America. Einalo yawakula. Twalengedde omu ku basajja abazirwanako bagamba nti twalimba abantu mu Libya, twalimba abantu mu Iraq, tulimbye abantu ewantu wonna. Wabula wano wakyatutuddemu naye era agamba nti balina essuubi bajja kuwangulawo. We are waiting.
banafa banayim Islamic Kindercare Nursery and Primary School Lusenge Wakiso omuzadde ku mulembe guno ogukyukakyuka weetaaga essomero munnange erinawo omwana wo entandikwa ennungi mu mulembe guno nkwanjulira nayim Islamic Kindercare Nursery and Primary School Lusenge Wakiso essomero munnange eriteeka essira ku byeddiini empisa n'okwasisa abaana Qur'ani tuyigiriza omwana wo okusoma okuwandiika n'okutegera oluzungu n'oluwalabu naye Islamic Kindercare Nursery and Primary School somero lya busiraamu n'abalamu namwena omwaniriza tulina daycare nursery ne primary tulina buli ekyetaagisa munnange omwana okulaba nti munnange asoma bulungi ekifo kisirifu ddala kituyite eggulugulu endabira y'abaana ya mulembe tulina dual curriculum eddiini secular byonna byonna weebiri n'okwasa Qur'ani tulina co-curriculum activities swimming lessons weeziri tutumbula ebitone by'abaana ebyokuzanyisa abaana weebiri school vans weeziri okuwanisa abaana munnange kwatandika dda kugendera ddala maaso naye Islamic Kindercare Nursery and Primary School tusangibwa Senge Wakiso Hoima Road kuba kusimuziro 702 16 72 ayagala ya WhatsApp nga osobola n'osaba kafananyi ne bakusindikalako bufaananyi 0706 72 74 ana mu musanvu ye naye Islamic Kindercare Nursery and Primary School raising happy learners with strong faith and good character okitegeera so mu mbeera yonna waliwo wano okay muganda wange nanfuka Amina nanfuka Amina nkimanyi obaddeko bali kulaba nti ate mukwano obaddeko aba YouTube mwere kulaba nti ate ba mikwano mubaddeko kaseekere yamazedde okulaba nti ate mukwano gwange ayingirawo kusobola okulaba nti ate mukwano gwange akwongerayo mwenna abatambudde naffe mu mbeera yonna mwebale nnyo mwebalire ddala okusobola okulaba nti ate munnange buli kimu kikolera ddala ne musalawo ne mugamba nti Pale FM kwe tutava ekyo nno kyankizo nnyo tubeebaliza ddala nno ddala mu ngeri emu oba endala Mukama Katonda yajja okulaba nti ate mukwano gwange abasiima kamba kwasi kasekende oli bulungi sina tabu yonna mbozikwe Jeno Katumba alikiriya era mubuuzeeko musindikira obubaka ng'omubuuzaako era naawe kyemmanyi omanyi simanyi kati naye gwe mubuuzeeko kuba abeerako temwogeramu naye takubika luseke okugera siogera naye nkimanyi nti abeerako okusinziira information gyolina kunetiwakazo okufuna bambi abeerako jino tukwagala naye nawe waŋŋamba nti saidi ene Nakasero babeerako babeerako ab'enakasero baŋŋamba babeerako ne bawanewane Kawempe naye ab'enakasero bo bantiisaamu lwaki bwe batya n'ab'ebbombo ensonga ezo nzimanyi mbayizayo muzeyi wange yali w'amagye yagamba ekintu kyoba osooka akaabalwanyi wakajjayo yaŋŋamba ekintu kyoba osooka okutya anti abaana b'abalwanyi tomanyi nti basuswazibwa tolaba minisita Kyofa Togabye nze nakita mbalaba munnange ezaffe buli independence muzeeyi ezaffe ojja omunoonye muganda w'oyo abe minisita Kyofa Togabye aba muganda omwana wa mulwanyi kati aba muganda aba muganda sitawulidde oli wa Luganda mukulwana neka kati gyoli mu kuvuga eyo wamanze kambate tulyatandikira olunaku olw'enkya inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bomuchakalal season 3 double energy mawins obadde okimanyi nti kati osobola okwewangulira emmotoka ku 2,000 zokka wezeemu amaanyi ng'onywa ekyokunywa kya Rock Boom oba Silverback